Alhaji Nasser Ntegge Ssebagala yazaliwa ng'enaku z'omwezi 15 omwezi ogwa musana ne mwaka 1997 ono mu kibuga Kampala. Newankubadde ng'ebyensoma esibirambule bulungi kinajjukirwa nti eyaliko omukulembeze w'eggwanga Uganda Idi Amin Dada bwe yali akuba abantu b'okusemazenga Asia mu ggwanga Uganda mu mwaka 1972. Ssebagala yeddiza ssemaduuka oba supermarket eyali ennene emanyiddwa nga Ugantino ku luguudo Nkrumah Road ekyemmanga kya Mutawaazi. Ssemaduuka ono yali amanyiddwa okutunda ebyamasannyalaze ssaako n'engoye era nga bamanyi Ssebagala bagamba oluvannyuma lw'okufuna edduuka lino ebyenfunayo byeyongera. Mu mwaka gwa 1998 yatandika olugendo lwe mu byobufuzi bw'eggwanga Uganda bwe yeesimbawo ku bwammeeya w'ekibuga Kampala ng'ajjira ku kadda ya DP era Ssebagala akalula omwali abantu babiri abaali bavujiriddwa gavumenti yakawangula. Ebintu tebyatambula bulungi kubanga oluvannyuma lw'emyezi ebiri gyokka mu June 1999 yakwatibwa mu ggwanga lya America n'avunaanibwa emisango 8 okwali ogw'obufere ssaako n'okulimba gavumenti ya America. Ssebagala yasalirwa emyezi 18 mu nkomyo kyokka oluvannyuma n'akenderezebwa ku kibonerezo mu December 1999 n'ayimbulwa. Yadda okwabwa obwe mu February 12 olwo n'ayanirizibwa abawagizi bwe ng'omuzira. Wakati wangu 2005 yakutula ku kibiina kya DP oluvannyuma n'okumaliriza ng'owokusatu mu kakuyege k'okusunsula mwani yali agenda okukwatira ekibiina DP ekibiina kadi oba bendera okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda. Wano Ssebagala yalangirira nga bw'agenda okwesimbawo ku lwa nnamunigina. Kyokka nga wayise akabanga Ssebagala yava mu lwokaano n'alangirira nga bw'agenda okwesimba ku bwammeeya era n'ali akalulu. Alhaji Nasser Ntegge Ssebagala yaweerezanga mmeeya wa Kampala okuva mwaka gwa 2006 okutuusa mwaka gwa 2011. Ssebagala zze aweereza mu bifo ebitali bimu era nga yaweerezaako nga omuwabuzi wa mukulembeze eggwanga gye buvuddeko yazzaayo office nga tebannamugoba. Seya yalwala emabegako era nga badde akulungudde weeks 2 mu ddwaliro ya IHK oba International Hospital Kampala kyokka nga kigambibwa nti ku lwokuna embeera yatabuka olwo abasawo mu ddwaliro lino ne basalawo okumuteeka ku byuma bimuyambeko mu bulamu bwe oba tukite life support. Amawulire g'okufa kwe gakakasiddwa imamu wa Parliament era nga muganda we kyokka ng'ono yasikirira abantu be Kampe North mu Parliament y'eggwanga Uganda oweekitiibwa Latif Ssebagala era n'akakasa nti olwaleero ng'ennaku z'omwezi 26 September 22 Ssebagala asizza ogw'enkomerero. Omugenzi afiridde ku myaka 72 era ng'abadde muntu w'abantu bonna era ng'abadde asuubira okuddamu okwevuganya ku kifo ky'ekimu. Omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa. Nze Sulaiman Ssebugwawo, Reality Media.